Update akyabateera y'okumanya nti Kanani teriiyo. Mungu amusaasire. Linnya simanyi gwe yatumanga Facebook ye nebeera wammanga wali twanoonya weeri watubula buli kaseera ng'ateekayo obutebe bukalu tewakyaliyo bantu eri abantu baggwayo dda oba Muhammad Ssegirinya akyalipootinga. Update akyabateera y'okumanya nti Kanani teriiyo. Mungu amusaasire. Tuyise mu bintu bingi. Mubuuza ndi kakati ono afa ki? Nze nga siripootinga bya muzikiti. Gwe Muhammad Ssegirinya Kanani bwe ggwamu abantu ofiirwa ki oba ofunira wa? Why do you report such a thing? Do you know that you are fighting the hand of God? Abakuŋŋaana wano singa basigala ne bakuba obwamalaaya ne babba ne bakola biki na biki ofunira muwa? Eri abantu baggwayo dda. Era nze tutona ku update baggwayo dda. Give more updates even today. Mukimanyi nti eddiini zigendanga zigwamunsa. Twali tumanyi nti abantu bwe bati omulimu gwabwe kuli owa myoyo n'okutereeza ekyo ebyagana. Naye kati ensangi zino nnyinza okugamba nti abasinga obungi emitima gyabwe gijjudde obukyayi. Bakulembeza nnyo revenge okusinga ekintu ekirala. Ono pasita semu pasita eya celebrating nga basalidde Malemabirizi omudidi gw'ensimbi ogwamulemerera ne bamusiba mu kkomera n'amalayo emyezi 18 muba mujjukira. Era yayimirira katuuti ke kamu n'agamba nti aliwa yali aneepankirako yaneepalawudirako eyakola ki yayogera ebigambo bingi. Waliwo n'omuntu omulala awo naye gwe yawoninga n'agamba muwadde nakuna simanyi naye kye tulaga simanyiiyo. Bapasita baffe bajjudde obukyayi bajjudde emitima gijjudde kwegamba revenge naye nga bwe bityo bwe bitambula era nga byagenda mu maaso. Nga mumanyi omukulu Honorable Ssegirinya Muhammad nga waabadde ffenna ababadde bamugoberera ye bambi abadde obulamu bwe nga bujjuddemu comedy kwegamba nga tabowa wabeera ku internet alina okukolawo ekisesa kwegamba. Ate bino bintu bya bulijjo tuze tubiraba wano abaana bakuba obutebe oluusi nga tuze tubiraba bantu babikola naye ye kale ye Pastor Bugingo yakitwala personal era olaba nti n'essaawa ya kakati kibadde kyakola kikyamuluma. Tukyeyongerayo era nga amawulire gakyali mangi nze nkyakwongera. Enkya ya leero omukyala full figure Jennifer Nakangulu yavuddeyo n'ayambalira pulezidenti w'ekibiina kya NUP. Mbu ye MC ye event organizer mbu yasomye ebirango ayogedde ebigambo bingi. Kakati ne bavaayo ne bamwambalira era buno obubaka ndowooza bugendera ddala straight wa mukyala full figure bamwanukudde. Yakununulayo obusuwa obutategeera bwasirika temumuyita musiru mumuliisa ate babuwali mumuveeko na musajja mugezi abala yakwata omutabani n'amutwala mu nsi gye esinga oyo mutabani waakola taliggwamu lwakuba temutegeera. Kikazi nekimera munnawo kyo kimumanyira musajja afiiriddwa munne mukwano gw'enfanfa omunene kyagala mawulire bw'oba twagala mawulire lwaki tobizza obyogera ku soroti lwaki obyogeddeko tina onoonya ku trendinga awo mpukunya okutwe tetwaddamu tusiriwalirako. Kikazi kikulu tekirina amagezi tolina kigambo kyoyogera kizimba ggwanga ggwe ate nkulinze gwe njagala onsooka okufa ggwe ndaba omulambo gwe baguziika ekyokusambukawo gwekyo nga abantu bebase ani n'ababalira ku lumbe baba bebase gwe teri ali kuziika kikazi gw'abantu bakukuuwa anti gwe folaba ensasage y'abantu. Ssegirinya obadde obukimanyi nti abantu olaba ekiri ku kitebe kya Nuupu abantu balina ne batuula. Oye senga acid simanyi olutalo n'oba lunaggwa lutya oba nnakomenkereza lutya naye nze bwendi
kubanga mbe batuusaako byonna ebyetoloola era ebigenda mu maaso ate temwerabira nti tukyakungubagira omwagala w'abangi Honorable Segirinya Muhammad mpaka munnange ku lunaku olujja kuba lwa Sunday wagenda okuba nga agalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Mwagala waffe atuleseewo munnange Mukama yagaba ate era nga yajjawo ani agenda okuba nga addira mu bigere bya mukulu Segirinya. Nze naawe naye nga nabuliddeko abantu batandise dda okwesunga. Mujjukire nti tubadde tugenderera okuba nga tutuuka ku nkomerero ku ntandikwa y'enkomerero y'ekisanja kino naye emyezi teginaba. Kino kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti tujja kuba nga tugenda mu by election eza Kawempe North. Awo nno Simba wakati ani agenda okuba nga ate ekyewuunyisa nti tujja kuba twakumala okuba nga tugenda mu by elections ezo tugende mu general elections. Kino tekitegeeza nti ate ono gwe tunaaba tulonze tajja kuddamu yeesimbe. Munnange ajja kuddamu yeesimbe era bamwesimbeko. Kino sibalina kumanya naye nga weebityo bwebiri. Oyinza okwesanga nga anaddirawo Segirinya mu bigera ayinza kuyitamu n'afugayooko emyezi bwegiti omulala n'amwesimbako ate n'amulyawo. So bwebityo bitambula naye nga amawulire go gakyali mangi nnyo nnyini ddala. Olunaku lwaleero Full-Figure alinga omulalu avuma buli kiramu era nga essaawa ya kakati olutalo lwe lukyalanda. Kansooke nkuletereko ebitonotono olunaku olwaleero. His Excellency Bobi Wine alinga ng'eddiini y'Obusiraamu talya bifudde. His Excellency Bobi Wine alinga ennyanja tetereka mirambo. Nupu mulimu emiryango ebiri gyokka temulimu mulyango gwa kusatu. Nupu erina omulyango gw'abayingira, Nupu erina omulyango gw'abafuluma. Naye ate Nupu terinaako mulyango gw'abakomawo. Mwe mwasalawo okulya pupu emisana tukuŋŋense ebalengera. Wakati nga His Excellency Bobi Wine ali mufumbira abateekera. Ne muduma ne mugenda ne mubakana n'obutaasa bwa pupu. Ne muwaanira ensi butya pupu bwawooma. Essaawa eno pupu atandise okubadda kubanga mutandise okulaba obulaba obuli mu kulya pupu n'ekivundu kya pupu kitandise okubawunyirira. Mbwate tugenda kuddayo ewa Bobi Wine we mutatukwata bulungi. Mwani yabagamba nti Bobi Wine oba omuntu ali ku level ya Bobi Wine asobola okubeera last option. Bobi Wine yenna Full-Figure omufuule last option. Nti yonna gy'otabadde amalya bwe bigaana okomyewo wa Bobi Wine okonkone nti mwami nkomyewo tebaba baana bange ssaali komyo. Gwani yakugamba nti ekifo kyo mu National Unity Platform kikyaliwo era gwani yakugamba nti ewa His Excellency Bobi Wine wali wansonga era wali wansa nti ojja kunoba ogende ku bizinga yonna weegabangule omale okomewo nti nkomyewo kufumba. Ani yakugamba? Mwe mwasalawo okulya pupu emisana olw'okubanga temuli bagumiikiriza. Yes, ebyo byonna bibadde banukola omukyala Full-Figure olw'ebigambo yayogedde n'aba ng'ayisaamu omukulembeze w'ekibiina kya NUP eggaali. Ana namugamba nti osaaga tujja kukakanya tukutuuze wansi otegeere ensinga wetambula naye omanyi si mwangu era nga ayina ebigambo ebimufubutukamu ng'awanda muliro. Bibe kyosiga kyolikungula wasiga oli mu makungula ojja kuwulira Masaka tolabanga weepanga ntokubwa ojja kuwulira kye bayita Masaka. Mpozi yo gibuka tokolayo campaign naye ojja kuwulira kye bayita Masaka kitengeeza. Osaaga mukwano kola ekintu kimu kasa afuna omuliri gw'ensimbi genda wegatta ne mukazi one biiki mwina n'obusiisira kola kimu kwegatta ebirala bireke eggwanga lirekere ba Museveni. Ate okumanya nkyekkaatiriza nga nkyogera with experience Abaganda temuli ggwanga lino nkiddamu oba nkiddemu amagezi gazze teri Muganda ali kulembera ggwanga lino. Why? Segirinya Muhammad Muganda muwalanye Segirinya ngaba muwala n'Abaganda buli muntu afunye Segirinya abadde Muganda. Mpozi noli si musoga teri musoga asobola kuba mwasamirivu ng'oyo. Full-Figure akyawera nkolokoto era nga
emundu ajetunuulizani omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bwebuuza kikyo ky'oyagala mukazi wattu. Ensi ffenna etumala ofa kino ensi why nze neeyongera okuba nga ndukuwe era ye nga womanyi bikyali bingi amazima Sewanyana abo baalinga ekigo nga tewali muntu abakyali anganze mbakyali ne Segirinya nga nze akyalayo lumu nasanga bazimbye emitwe muno babatuuzanga buli kimu bakibakolanga babiri nga babeera babiri beefumbiranga emmere. Abo abantu tebalya mmere ya prison, abo abantu tebalya ku mmere ya prison. Njagala okukiddamu beefumbiranga emmere yaabwe n'enva zaabwe n'amazzi ge banywanga ffe twagatwalanga ne Vincent muganda wa Alan Sewanyana. Era gwe woba okyali eyo ng'ogamba nti Seginya yali obutwa nkusaasidde era nkusaasira. Anyway, kiyinza oba nga gwe abugaba naye mu byonna nga tonaba kubiyogera njagala mubulye n'abantu nti obulwadde gye buli ate obulwadde buluma, obulwadde bwonna obw'obukaba buluma. Nze waliwo yagambe gwe nasiize nzikwe muluma, siriimu aluma, ebirwadde biruma, ebirwadde bingi biruma. Akatiriza ku nsonga ya Honorable Segirinya Muhammad. Ensonga ya Honorable Segirinya Muhammad eky'okumuwa obutwa weewaawo bayinza okuba nga bamuwa obutwa. Yes, ekyo tetusobola kukirulinga out. Naye ensonga eno nze mu kulaba okwange Honorable Segirinya okumusiba ne Honorable Sewanyana si gwe gwali omulundi ogwasooka. Bw'oba mujjukira bulungi nti Honorable Segirinya Muhammad basooka ne bamusibakoko nga yeekalakaasa we baakwatira Honorable James Mubiru. Era lwogwo mulundi gwe yava mu kkomera ne bamutwala mu ddwaliro Rubaga ne bamutwala wuuyo e Nairobi Aga Khan. Honorable Segirinya ne balyoka bakomawo azifu ajje asoyalinge nga mulwadde. Era wamba if I'm not mistaken abamuwerekerako mu kusoyalinga yali omukyala General Sauda Madada wamu ne mukulu Noah Mutwe. Be baali bamulindiridde, be baamukwatirira n'alayizibwa era yali ava mu ddwaliro. Bwe nzijukira ebiseera ebyo era bwe yagambiraga nti bambeera ekintu mu kkomera nti bannanga olubuto. Honorable Segirinya Muhammad yava mu kkomera ng'akaaba olubuto. Gwegwo omulundi bwe baamukwatira nga bagamba nti yali yeekalakaasa nti bakutte bubi Honorable James Mubiru. Oba nzijukira bulungi bwe yaviira mu kkomera nga mu butuufu agamba olubuto bwe bamututte Rubaga, bwe yaveeyo nti bamututte Aga Khan, eyo gye yava alyoka akomewo alayizibwe. Kyenzijukira bulungi nze nti baddamu omukwata omulundi ogwokubiri balyoke bamukwate ne Honorable Alan Sewanyana awo nga yamala okulayizibwa era ekibaluwa kimusanga yali ava Netherlands. Nzijukira bulungi yali basindika ekibaluwa ekyo bagamba bagende beeripootinge ku poliisi. Yali ali Netherlands aba yakatoonya entebe bw'ati ne bakamutema. Segirinya yakaaba n'akatandikira kyaliyo. So tetumanye ekituufu obutwa yabufuna ddi, tetumanye ekituufu ani yawa Segirinya obutwa, era byonna Mukama Katonda yamanyi. Tetumanyi ekituufu kyekiriwa naye nga nze mukujjukiro kwange yakomplayininga olubuto bwe baamukwatira awo nga yeekalakaasa nti nga basibye awe baatwalira Honorable James Mubiru ne bamutwala bubi nnyo ate ne basooka ne bamubuzaawo. Awo Honorable Segirinya naye ne yeekalakaasa bwe baamukwatira awo ng'ali yekka
n'abalala nga gundi taliiko. Bino bye babakwata ne gundi bwe babakwatira ne Honorable Ssebannyana byajja luvannyuma, naye Mukama yamanya ekituufu kyekiriwa. So byonna nga bigenda mu maaso, byonna nga bigenda mu maaso. Tukyali ku nsonga ya Honorable Ssegirinya Muhammad. Omwanya akuleetedde ensonga lwaki abaana ba struggle bo kennyini be bagenda okuba nga basuula struggle. Ensonga era zeekusiza ku Honorable Ssegirinya Muhammad. Bibino nga wenkyaliwo ngenda bagamba amazima. Struggle mukoze kyamaanyi okuginafuya, mukoze kyamaanyi okwefuula nti Bobi Wine mumwagala ninga mumunafuya. Okugeza lengera akatambi kano, laba akatambi kano yeyo gye bayita a few moment later ng'oli mulamu wano ng'ofudde. Ssegirinya toddamu kutwasamira sigisa ekimwakyo. Tuli bakaawo munno gwe kisajja gwe kukubuulira. Mwade simanyi manifesto yange nagituukiriza myezi 2, simanyi nenzimba eddwaliro. Lwaki walwalira mu ddwaliro lye wazimba? Lwaki walwalira bulaalo? Mbisi tugumiikiriza n'obusiru bwo tewasoma. Oteze nnumye namwe abantu abamu abadde okusympathizinga ne kino ekisajja. Nze siyinza kulekawo waiswa. The man who is rank, a man who can debate, a man who can talk, articulate things. Nembuka lino eddenge n'embizzi etaasoma gye bayamba obuyambi ogituuzaawo. Twakuyamba. A few moments later. Kibi nnyo ekya Honorable Muhammad Ssegirinya okubeera nti atuvuddeko. Nakwatagane Uncle Segi oyo, era nze mbadde muyita Uncle Segi. Natandika okukwatagana naye ndowooza bannaffe be tulwana nabo mu lutalo luno olw'okweggyako Museveni olw'enkyukakyuka endowooza zaabwe babeereyo mu buyumba gye bali mu mawanga gye bawangukira. Bino bye bakola nga tuli balamu wabula we tufa, bino bye bagenda okukola. Kitegeeza waliyo abantu abamu mu struggle wano nga ffe embeera teritereera, nga tugenda kubonaabona mpaka nga tufudde ensi etegeere nti tubadde ba mugaso eri ensi yaffe. Fuutu Soja wenna woba toyigidde ku Ssegirinya toliyiga, nekyo wayingirira olabika tokimanyi. Kuba Ssegirinya kaafudde ndabika nzaddako, kuba wano nzenzeka asobola okukola ebintu Ssegirinya byabadde akola. Ekyo seesoma. Nze kasobola okubigezaako. Lwakuba yali ayagala genda mu parliament, nze ekyo ekirowoozo sikirina. Naye nze asobola okugezaako ku bintu bya Ssegirinya byabadde akola. Era Fuutu Soja wenna woba toyigidde ku nfa ya Ssegirinya toliyiga. Omusajja watu Ssegirinya Mukama amwagadde nnyo tusinga, naye alesewedde buddene era omuntu agenda omuddira mu bigere alina okukola ekyamaanyi nnyo kubanga Ssegirinya abadde musajja njasabiiko. Nga tweyongerayo munnange n'amawulire ag'enjawulo, ate ono yavuddeyo n'abanga akangula ku ddoboozi agamba nti bakamiliyoni bakisuusizza nti ke kaseera bategeere nti ffe tuli mu nnaku, twafiiriddwa omwagala w'abangi yatuvudde ku maaso. Banange tukooye abantu abeepalawulapalawula n'obeera nga Eva munoonya mawulire tukooye bane Kamiiri tukooye okubeera nga mudakiika mwepalawulapalawula eggwanga lyafiiriddwa nemwe temuwummulako. Kati otadde obufaananyi bw'omutabani w'ombuyo Kamiliyoni reunites abatukole tutya mulinga amatako. Eggwanga lyafiiriddwa liri mu kumooninga mutuweemuko ku space. Yes, ate ye musajja mukulu Malema Abirizi takyabitegeera, yawunze dda. Alina ensonga ze zaawadde okufa kwa Honorable Ssegirinya Muhammad era munnange tekumulese kyekimu. Kanso, okufa kwa Ssegirinya nga kuna kuwaziza nnyo ssebo. Ssegirinya lwaki kunumye nnyo? Ssegirinya abadde mulwanyi.
ate obuzibu obuliwo ebbanga etumala nga tukola ebintu bino famire zaffe ziba zitubeerako nnyo abasajja bajja kutta bajja kukola kino bajja kukola kiri kakati Segirinya bwafa baba bafunye amaanyi abafamire okugamba nti olaba twakugamba nakunyumiza omuwala Maria bwe nali nkwana ngamba zisinza okukkiriza kubanga njafuuka na mwandu nga budde bukyali kubanga abeebufuzi basaaba nabakola ki bafa kati Segirinya bwafa kiba kitegeeza nti message etuuka nti mbutuufu abantu bonna bali mu byobufuzi babatta mangu then ate nekyo yakimalamu abantu amaanyi okukola ebyobufuzi ebirijjeni ebiwakanya regimu ng'oli serious ne bafuuka basuubuzi nti kazibu yafuuka omusuubuzi owa Kayempe South ye mulamu nnyo ate afuuka musuubuzi owa North ye muki ye mufu. That's why nakuwadde nnyo tegwanga gye ligenda wasi walungi Segirinya abadde alina okubaawo abantu bategeere nti omuntu abeera mu byobufuzi okuva wansi najjanga alwana atuuka n'abaako kyafuna mu bulamu ekibinnya agenze tukomaawo. Yes, tuli ku NCK TV. Ida bwoba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga. Yes, amawulire tukyalina mangi nnyo era tujja kubanga tugakutuusaako wona bw'oli wona wesinzidde sigala naffe.